Nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno, Connie Nalugwa KYANAKU, nkwebaza byonna gy'otusizaako engalo era nkubuuzaako mukwano nti osiibye otya. Ku mukutu guno tusinga kuyambirako bantu era nga mpozi nze Connie Nalugwa. Nkusaba bw'omala okulaba stories zaffe zino, subscribinga. Bw'omala okunyiga ewali ekigambo subscribe, nyiga akade nga buli story giteekayo, osobola ogiraba. Nina omwami wano agamba nti yali mutembeeyi mu kibuga bano abasala ebibala, n'anansi. Naye n'akubwa essasi mu butali bugenderevu nga bw'ogenda okuwulira. Bakuyita ani amannya? Amannya ninja musima Innocent. Innocent, bakuzaala wa? Banzaala Ntungamo. Ntungamo kaalo kyawo? Gwahi. Eh? Gwahi. Emyaka oliwo emeka? 22. Wasomako? Ekyomusanvu. Eh? Nasomera ekyomusanvu. Ali musajja munyankole? Bakadde bwe bali ludda wa? Bakadde bange bafa. Bakadde bwe bafa ki? Omu yatwali ino n'azimba omutwe, omulala ne bamuteekako ensandago n'agira mukaasa n'afa. Ensandago kye ki? Kugenda ng'ombasawo ne bakusala bwe bati. Ne bakusala emisale? Kati emisale eyamugiramu mu kifuba kubeera n'abeera azimba. N'afuna kansa? Maama wo? Ate taata? Taata wange yafa linnyo. Linnyo? Linnyo litya? Baamukuula erinnyo emisuwa n'egira ky'emisuwa oba emisuwa n'ekyama n'agira ky'omutwe ne guzimba n'ajja mu lufu n'afa. Ng'olwo kati mwe muli abaana bameka? Tuli 8. Kati mwasigala nannyo oluvannyuma lw'abakadde okufa? Ffenna twali tukuze. Kubanga nze mukyala asembayo. Gw'osembayo obuto? Kati gwe bw'okoma mu ky'omusanvu n'okola ki? Nasookera ku butungulu. Obutungulu? Ng'otunda butungulu? Nduka ku motoka sebaru kumulukumetuka ku motoka. Bwenatuka wano ku Wuuno nintandika kubulengera wansi. Nfunako mukwano. Otuuka otya mu Wuuno? Waliwo waffe mu kyalo bali balina emotoka baleetawo eno Kampala. Kati nkoko muntu n'ogamba kampate ku motoka ya mwine tata w'oluganda ngende nange ndabe Kampala. Bwenatandikira kumanya ki? Tuke eno Kampala ninsanga yaba ab'omukyalo waffe ni bamanya nange nintandika kulenga obutungulu kukubu. Bwe nafunira omukwano gwange ow'omutoolo n'anyigiriza okusala ki? Kusala enaanansi. Naye nga bunyungira ku ddoboozi. Kati bwe natandika ninyiga okusala enaanansi nange nintandika. Enaanansi okuzisala otya? Kwata kambe n'osala ki? N'osala enaanansi n'ogisiba mu kaveera. Osala mu bupiisi? N'osala piisi n'oteeka ku disi. Obusimu tembeeyi? Butembeeyi. Butembeeyi ba bugaana e Kampala? Eky'okukola nali ntalina kubanga nali nange nkyaki? Nkyayeyiya Uganda muno. Kati ng'enaanansi ozisalira wa? Nsala wano ku KK Trust. Eridda wa? Erina Mirembe opposite na paaka mpya. Otya? Kati olunaku lwali lwa Sande. Nnaku z'omwezi 12. Mwezi ki? Ogw'omwenda. Kati ninkeera na kaseero ninsuubula. Nintandika okukola. Kati olunaku ogw'enkuba n'ensiranya enkuba n'egaana enaanansi bwe zaagaana okutambula. Ningezaako okugamba nti ndemere ku street nyinoka obudde obugenze. Zaali sawa nga 3:00. Ninda basike kansi etandise okuyitamu. Nange ninzijamu enziga ninziruka ki ninkwata mu lukubo. Enziga kye ki? Ye taya. Ey'ekigaali? Kati ninkwata waliwo olukubo gwa. Omupiira gw'ekigaali. Ninkwata mu lukubo gwa KK Trust. Ninyingira. Sikaali n'angamba yingira ki yingira ogukweka ki wansi y'amadaala. Nindinya wali waloogi n'amadaala gambukamu ku hoteeri. Kati ninsalira omukubo ki eriddamu. Ngenda kufuluma nsanga waliwo okwenyoragana. Sikaali yenyoragana. Olowooza bagenze? Ndowooza bagenze. Sikaali bagamba olemesa ki? Olemesa omulimu gwa gavumenti. Lwaki omukkiriza n'agira ki? Nadduka. Abatembeeya ne badukiramu w'okuuma. Kati omukusikangana na asikaali n'agezaako okwetaasa. Simanyi enjole yiyakookingamu agenda kuwulira ki? Ndaba omusaayi gumpitamu ngwa wansi. Nti wawulira ssasi? Nawulira ndi wansi. Wawulira ogudde wansi? Nawulira ndi wansi. Nindaba ki mpulira omusaayi gumpitamu abantu kwe kunkwata kuntwala ki? Bwe tewali tolwana nabo oba wali tozze kutaasa? Nedda. Nyona ali ku kigaali njagalako ngumbike ki? Mbike ekigaali kyange maali yange. Ekigaali kyaliko emaali yenkana ki?
Kali kwa mali umewele mtoro nga munana chitunu kwa ana alisu kudoro nako guna nasa ana mutano na miro ni satu na mapapari mukaga. Tinumu sawo yangu sawezo zibanku vila narina kakura kwa mtoro ya namu kasamu. Zari zichari kwa kapito yari chari kwa. Kakano, uli le sasi ngalikubye, ngalikubye wa? Ngalikubye wa namachifuba. Kandabe weli ya kuba. Yakuba nilifuruma. Yakuba nilingira tijankuba nilifuruma. Katiko lisi weleaje umpo yoku hamu. Wakubira kadinaini na ini neja nebya chini entu wala mulagu mkazwariti. Mbe era mulagu mkazwariti maze mena kunga satu. Uganda wanje na kunatuka. Uganda wategera atya? Uganda wanje na waba sawe enamba. Wakubira. Tugwe ya tuka. Matani kukumuandike. Naso kala kumuandike laka. Kantukari inga kapira. Nibando ngosa wanabante kama kapira. Wakubanzi jamu msai morubuto. Katuwa iseke nga wiki namba. Na watu sindi kama mulagwe mpya. Tuwela mulagwe mpya. Wakamba mugendo msikani. Tugendo msikani. Tusasura hii mtuwala habili muetano. Waiseko nga wiki. Waliwa zitelekezo sende nguzina. Mganda waje ye ya jana zo. Katuwa iseko nga wiki. Ni wada mwini wanku lechupanya mche mtuwali etano. Agamba chiri mmenzikiza. Katuwa iseko nga wiki endara. Wada mwini wanku leche etano. Urujifani, urugwe mge na musikani mwampa nikira dagara mtuwaru etano, mtuwaru msambu, esatu, unaku waku gamba leta plasta yoku uwe waku jwezi nga wakusibe kwa. Uwe gulira gozi bichibi yonu? Mulichimugo woche gulira katisete mganda waje kusera chitu senangambo kuguli be mganda waje sente zimpe deko. Nanga masigazi ya mi mtuwaru etano, kaya nangwe uchi mkazi yangi. Tari murungi. Kangende nda vetu kwa ataganyenga family. Kukampiko wagire chitu tunde ko. Mwari wagule etaka? Neda. Chitande yari ya mpa. Mtio? Katungana wandebo ya tuko mchala ndikede mtuwari ya vili. Na ayo gira numo sika wenine ufast boni wafe. Na yu ni mungu nivamu mpa kusuma nindo gira na yu. Nga mbana wandebo ramu wandeburu mchiburu mamatega. Nga mbana yu. Mugana wa sigani ya tuli tatu wa mamamu mu. Echaku ni meza kampa leno mcharo wali ya kugoba yu. Katia amana buwa li kama viga. Bakula wakoze wakura nye. Katia ya gara nye kataka kuchitawe ya kuwa tundi. Gia magumogu wa genda kodi la kampa. Mugana wa gina gamba jada mchitu jada mtu kukule tulare. Yobe si muna gira chitada anga mtu mkule. Sinika nidomu ya nzabadi ya ndina yu kuchitanda liku mpari ni iba wade. Nangamba na yu kuhuli ya ino sende. Mbelena yoni mbote ya funa kuyami. Waja kufira chi waja kufira wanu mrabu. Ya kutusa na chitanda wakubrechi wakubozo wu. Nangamba yusela naringi kwa mgenda kumsara koku buru. Ntaina kagari kenta ambura waru umu mtu yami. Ya ntuwaru umu chiku. Nibagera chino vampo kuyami. Yesawa yondaba ndiko wano. Yesawa yondaba ila kundi wano. Mika mbuka kasana angamba yeo. Kati mbuka kwa itaza sente meka iranga zaachi. Kukuda muku, kukundo ongosa. Kula wumuvi, kundo muvi umuvi ukwe. Sente meka. Mtuwala satu. Ufuna mtuwala satu wabu wani. Mpuna asatu mba mponye. Wana bambi enda kurosi mbosebwa. Mpaka kubira umu na mpaka wana grachi wana ansi huli. Kantuala kakisaka nukubewa zabiku wano mwena. Awa uliranga tadeka wantu wano nemulire nsonga zawe. Ntimwebale nyumwebale lidala. Musa jona ze wanonga ya gale mtuwala asatu. Baso ulo kumulongosa. Nitu sobo doksonde mtuwala makumi ya na mwetano. Mbeba zanyo basebo ni manyabu. Kuli omu wa sinzi de. Timu kama abadizeo. Sebo, njaga na mkuwe sente, ugendewe janjabe, okume wano mkula bekongu utelete. Ngatoko mi okunga mante ate bademu banko uyambi, nyinga njaga la kula bekongu utelete. Yine mikalo jiri kumi. Abidi. Asatu. Ana. Ana mwena, uloku manti jijira kumobailo mmane, ate kusimweze nja ulo.
awechi tuyosigade mtualo ama kumiana mwena. Beyanza nyo basebo ni wanyabo, ntumwe wale nyo kudukulida abantu wano mukama abampire nyo mukisa. Bwamala nukula kwa story ya fe, subscribe inga. Tewela bila kunyiga kade, ngabuli chetueka yoso olo chila. Ba braza, ba sister, ba nyenazi, nsaba katonda nguwe muze, katonda zewo. Nyeanza kugirachi kudukiriro vura mubwange.